Kumukutu gwa Megaton Media tukwebaza yonna gy'osobera ng'otulaba lunaku lwa mukaaga. Ndi Frank Ntambi ensonga ya katabo ka Irene gye tuliko twagamba ndi nno tugenda kaddeetangamu episodes ez'enjawulo. My mama knows, my mother knows ke katabo naako ke tuliko. Last week nalaba reaction ya katabo kano bigambo byali bingi naye wetwogera mu kaseera kano family ya Irene Namubiru yavuddeyo n'ekibaluwa ekinene bwe kiti. Yvonne ayogera bigambo, Saidi ayogera bigambo, nenga Frank Ntambi ye ali ku bigambo ebiri mu katabo byagala okubeera nga atambulirako atunnyonnyole family eno kuba kati agiremu wakati wali eyo oteesa otya comment section weeri awo tubuulire embeera za Irene Namubiru ozoogerako kitole abantu b'enjawulo bava ne babanga bavumirira Irene Namubiru nti maama tebamumanyira nalaba ku munyagwawo n'abantu ab'enjawulo bagamba nti Irene Namubiru tebamulabanga omutima gwayina gwa nsolo muzere Megaton gemanyi Frank Ntambi mwinako wano agenda beranga ayogera ebigambo buza ku bantu Frank abali ku Megaton Media mbalamusizaako nnyo nato olunaku olwaleero okubakulisa abavudde ku mirimu tuli ku weekend naye Uganda yaffe tusigala tukola so bakulisaayo mwenna n'okwebaza Mukama Katonda Ddunda akyatusobosezza okuba nga atuwa obulamu n'atuwa amaanyi okusobola okuba nga tukola ebiyinza okuba nga naye abeereyo n'agamba natonda abantu bange ekintu bakikwasaganya bulungi nnyo wano bwe tuli ku Kevin Gardens era nga ndi maaso gange ye mukama wange muzeyizedde amanya yafunye amapya mukulu wakuzaali no bango oyina entumbo okola ku baba onaakola bana ba baba banna abino bagenda bago inkuwadde emyezi eki bayino bakola ki TV bajono netugende maaso tebinkwatako so ye mbeera bannaffe tujja kuba tusobola okuba nga tubaweereza mu ngeri emu oba endala esebo so BJ waffe wali olunaku olwaleero ani BJ ndi MJ this is a memoir not a book watugamba ne BJ wakateekako abijja ba book joke nene memoir yanjawulo memoir ne book most of the books are fictional. This is a memoir ekwalagana ku bulamu bw'omuntu byayise okunyigirizibwa trauma alimba n'ebirala alimba talimba si kyaffe tulina kubanga tuvuunula tulina biri mu katabo ekirungi era nebaza famire ya Irene Namubiru tebannanzigulako musango bakitegedde nze ndi MJ ntina kyenyongeramu wadde era tetujja ku kiso kya mbuzi kirekerera omubaazi kitunulira omusi zijja kuba nga just abantu batemera bagondeza naye wentandikira we wano this memoir erese reactions z'abantu okuba nga bakomenting mubamu ku bo baavuddeyo ne bagamba Irene Namubiru mukyamu okuwandiika akatabo kano ku maama we manyi nze ndi nnyo mu nsi yaffe ne libro kalogamba otya kale ayina amagulu amalungi kalo how are you abaffe sembere nina omukyala aliwa akuba nze nkoze eki n'omukyala akuba nze nkoze eki ajja kutandika ate akuba nze takuba nakulabe kala akuwa peeke babafujje mbukadde kale kawadde kwanaawe kiba kijja muluma kuraki anti naawe ngitadde wano onyirira okufa onoomasaamasa olinga kyakulya King Travel Sport Consults Limited. Omukisa googuno eriyo yayagala okugendako okutambula emitalo w'amayanja oyagala genda kusoma kufuna bujjanjabi oba kusuubula wandyagadde okugenda mu Canada, UK, USA, Schengen, Europe, South Korea oba Japan. Kolagana ne King Travel Sport Consults bakafulu mu kukola ku visa ez'ebika byonna mu mawanga ago okukugatta n'okukolera ku bino wammanga
passports okubukingira zi hoteli mw'onaasula emmotoka ez'okupangisa okufunira air tickets entuufu zennyini n'okulambuza ssembazinga wa Afrika yenna. King Travel Sport Consults Limited bano bakugu bakkirizibwa Uganda Tourism Board era nga bali ku Najja Shopping Center awe Najja Nankumbi. Essimu eri 0200 948 701 oba noti 744 noti 47 King Travel Sport Consults Limited. We make your dream destination come to reality. Nze Dr. Senjobe Richard nga nsinzidde wano ku kitebe ekikulu. Nakulanja gade twogere ku ntaseesa Prunus oba Prunus africana. Omuti guno gukula ne gutukira ddala mu meters nga 12. Entaseesa amapapajjo gaayo bwe tugakolamu ensaano ne tukolamu decoction na Prunus tonic. Ekyupa eno ffe tugikola aba Biv Organic. Ojja kujjanjaba obulwadde bwa BPH oba prostate gland enlargement. Eyamba nnyo ku diabetes mellitus abalina sukaali ow'ettuluba eryokubiri. Eyamba nnyo preventinga cancer w'amawuggwe, cancer w'amabeere n'okujjanjaba obuzimba obubeera mu mabeere. Eyamba ne ku fibroids ebizimba mu nabaana. Bako ku STIs osobola okugyamu ensaano mu papajjo n'oteeka ku mazzi agookya oba nojja ku Biv Organic n'ofuna eno enteeketeekere ddala. Opimako obupimi busaanikira 8 ku makya 8 akawungeezi. Ebirwadde ebyo n'osobola bigoba. Nze Dr. Senjobe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku stage osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Kiba kijja muluma. Courage. Anti naawe onyirira okufa onoomasaamasa olinga kyakulya yo wo halo meya agenze yenna ndi bulungi kinyirira kibaaba ayagala mwongera abaffe wazimbaza ebyamatama abaffe wanje mkwano sikyassa chichi I can't breathe ninga George Floyd I can't breathe. Frank Ntambi's life matters. Wulira. Kati ezenjala ziba zikola ki? Wulira obuswandi. Kati bujje no utwale vote. Akwana akava mu komera sikyako. Taina feri. Akava mu komera sikola. Bampe emyezi 2. Feeling temali. No nkwatawa. Taina kyawulira. Ngozi biridde. Why? Ange ndi muntu. Abandi nakuzino bayize ennyambala eri kola mu yamagulu. Karo tunaddamu kale so tugenda family yavuddeyo ne banga reactinga ku bigambo bya Irene nso yeah kati bwe tugenda otandikirawo then after otutwala yes mali tandikiddawo nakugamba nze njagala nnyo ba liberal thinkers because I consider myself a liberal liberal yatya mu setup yensi world order waliwo ebintu ebimu bye bayita ebiri conservative nga wekyali wekiriba status quo nakaakano emirembe n'emirembe amina siri oyo siri oki toli oyo naye waliwo abantu abali ekyo lwaki yes omuzadde takola ki tasobya yeye njogera nti omuzadde tasobya era Irene wawandika akatabo kano abasinga n'osinga tebasoma birimu byawandiise kasoli awulira nti Irene kyakoze maama we ngagamba Irene kyakoze kibi nnyo maama ayogerwako maama tasobya omuntu yakuzaala myezi 9 nayitikulu mbu yali badde akusuula nagambye abantu abamu mukusookera ddala teri atuma moze genda kwegaddanga kufuna mwana like omwana oyo gwozadde si yaba akutumye gwe yeetuma era ng'omwagala kaka kizibu nnyo mu blackmailingira ku ekyo oba kitegedde that blackmail nti sikale nze gw'oliko nakwetikka emyezi 9
bawuza senga nakutta nali nsobola okujjamu nenkutta era wenkuzaala nenkulabirira nenkuyola nenkukola kino mpise mu bingi okukuza byo weetuma lyali ssanyu lyo kwali kwagalako era ng'olaba osobola era n'oba ozadde omwana tosobola kusuulira buvunaanyizibwa bwo. You have to partake your responsibility, your obligations. Olabirira omwana wo oba taata ng'oli eyo olage parenthood, fatherhood, obuvunaanyizibwa obwo. You obligated. Yes, not because oli mu kuyamba mwana oyo. Buvunaanyizibwa kikakatako. Awo ntandikira kati ekyokubiri mu kyo nti, and this is just something general, nti bannaffe abagamba nawulidde nani buvudde ku munyagwa mukulu wange Namulindwa Flavia Flavia nyigiriza nnyo but sisubira muno yakasomye n'akatabo gwe kyekikuleetera bw'otyo because they don't tackle ebiri mu katabo. Teba akatabo kano ka page ziri bangambye bisatu page ziri 316 tebatu tebudde kusoma nze ensibawo ssente kwaba babiri owekitiibwa Munyagwa Honorable ne Flavia Namulindwa if they've taken time of reading the content in this memoir. But there is no need of kusoma bino naye just bino bawulidde nga Irene nawe tuba tuli kati fe abali mu liberalism then nsizinga okutekinga advice yaabwe mu mbeera eyo if they haven't yet. Lwaki fe nzaali wano naawe n'omukisa bazadde bange ku bombi tekuliko gwe nninako mbeera nti alina kye yankola muli bulungi nnyo era mbeebaza. I believe also you maybe yes. But then there is someone out there ali mu kutulaba yenga story esi eya Ntambi. It's a different story, very different, very hurting. Nga katugeze waliyo omwana w'obuwala ali eyo anjino bali na mbufumbo myaka 5 oba myaka 4 nenga kyali mukalinga kyayitamu nti taata we yamusobyako nga myaka 8 namutunza mu mbuga za sitaani n'amuddamu n'ogwokubiri n'omulala. Kakati wabanga yakikola taata oyo nze Ntambi mu bwongo bwange kali katoye butono nga ngamba taata tasobya nti teyasobya ku ekyo abasobeza now assertion y'omusajja tasobya abatevudde waawo nti kwoyo asobeza kitegeeza nti ebintu ebimu bannange tulina kubyogera because webintu ebyawandiikibwa. Leka tuyingire mu kintu mu kinyusi ebintu bya status quo tubiveeko bwe kiriba waliwo ebimu kale naye let us tackle what's at hand. So kati Flavia Namulindwa bino beyogedde teyasoose kutunuulira kiwa yalese kino yes era buli omu weekweka atakasomye oba yakasomye n'amaliza tewali nze sho nagirabe yonna tewaliwo nga nze Ntambi kati nti ndi ku chapter leero ngenda basomera ku chapter 4 ku ba siblings be batuzadde n'abaana baganda bafe batukoze ebintu talina we yagambidde kati la situation nga oyawandise ku Yvette muno ki nedda we Yvette yali no kati why do you waste people's time? Njagala nze omuntu ajja agambe katugezeewo ekitibwa Munyagwa nti chapter eno 1 chapter eno nga Irene ayogera ku my stepfather nti stepfather bamulekera stepfather oyo nabeera nga abaana anywa ebiragalalagala nga balaba butabo bwasoma n'awaga nti Irene awo ekyo kyeyawandiisa kikyamu ekituufu kyekino n'olwensonga ekyo Irene wano ngumusalira. Like you are not hearing someone from that kind of perspective. Kyekisinga nze okunnuma nga someone ayagala ba liberal thinkers. You want them when they are to challenge Irene. They have to read by reading bafune the context then ba challenging the context with the counter context of ekituufu bava ku bino byempulidde ayogera mpulidde kamenya naye nga ayingira nti omanyi omuzadde nno mukisa gwa ku nsi era obeera ogusuuliridde ogenda kubonaabona nnyo akati ffe twazaalibwa bazadde baffe batwala abaana 9 batulabirira bulungi oyo kajjajjati kaga Namulindwa kwogera bigambo Munyagwa kwogera bigambo
yogera ng'oyina tuvemu ebyo ebintu ebyekibuyabuya nti omuzadde tasobya basobya basobeza nno ddala jasi abantu tebannafuna guts kuvaayo kubambalira oba kategedde akantu ako kati Irene yewe aba avuddeyo n'ajja n'agamba enough is enough kubanga at the end of the day yali mu kalinga obulumi mutemwaliyo abagamba nti omuzadde simanyi tasobya Irene mukyamu wabanga Irene balina bye bamutuusaako tebabituusa ku gwe munyagwa oba gwe Namulindwa ekyo gw'okyongeddemu anti era baabukidde etokota singa sebe oli president wa bagita tekifinaki gonde Common Man's Party anti byogera nyongerezaamuko kale yogera bigambo munyagwa mukwano gwange nekye mbadde ngamba nti nange musajja wange yes musajja wange naye nti right now kyembadde mbasaba baganda bange fenna abali mu nsi eno ey'okwagala okwefumintiriza n'okulowooza then we come out abantu bawe perspectives ku bintu tulina takolinga issue eri mu katabo nze abadde nagwe ngamba nimugamba ware yange weegenda okuva era ntuuke nkyuse position yange wano wendi nkyukire Irene Namubiru muteeke ku andaate ku gunpoint singa byayogera nti bikyamu alimba nti alimba wayogera nti alimba nina gundi gye nakuwe gy'olina statement ziri zonna osobola oziyitamuko bifunga tunagenda ku siblings gwoba obisoma siblings bayogedde gwoba obisoma lwaki oba tubireke ffe tufukasinge ku byaffe abisoma abantu bafune perspective abantu bagambe nze njogere ate kati kino obuzibu njogere essaawa zino after this book got published family ya Irene Namubiru ebuna obufoofofu edda wano nawali okugamba nti Irene byayogera bikyamu owulira okugamba Irene kirabika aliko ne kawansaze mulalu tategeera kawansaze kigambo nga kideni andi boyino bika Irene tawahiriza ne bakola ki ne bawayiriza ayina kitoni omwana gwe batwalanga enamasagali omwana gwe nyumba yayina ruumu ye era in fact yasula mu ruumu ye omukubbo ye mukyala amwita Yvette muganda we half sister we Yvette wakati kano olunaku lwe kaafuluma wayitawo ennaku nga 3-4 mukwano gwange senga asiri n'amukyaza wamukyaza ka vidiyo ako mbadde nsaba nkazannye n'okukazannye mbadde nsaba nkazannye njagala abantu bawe perspective nti nze wadde ndi saawa zino ninganga ali ku side ya Irene naddala nti ebyo muzadde tasobya sagala biwulira njagala wulira bali ku context kyobalaba I would welcome Yvette lwaki kino ekintu tokikubye bwoti side eno n'ogikwatako neno n'ogikwatako ne kibanga kiri balance yes kyengenda okukola kyembadde ngamba nti me I would welcome a person nga Yvette n'atunula mu kamera n'agamba Irene alimba kino kyayogedde wano ekituufu kye kino ajjawo obulimba n'aleeta ekituufu saagala kuwulira muntu agamba nti omuzadde tasobya sikyagala ddala kiwulira not because to respecting abazadde nze abange tuli okay oba okitegeera naye singa ku babiri kubaako abuukawo era ssebo nange jafuuka Irene abajja sobya yes tutakola bintu bya ngate abazadde ojja basobola owaayi tompaga nnyo naawe tompaga nnyo abazadde alaba asibana batava ku social media akulengedde oyogera ebigambo we tuligambako osooka ogambe mbu omuzadde waliwo ebigambikako sinnabigaana era sizowagamba muno sifunangako gundi nedda mulimu ebikolebwa kati ensaawa zino kizibu okunkolako ekintu kati kati ndi musajja mukulu nina amaka gange balina agaabwe you can avoid bingi awo netwogera ku Irene ye akunyumiza emboozi kubanga wa myaka 3 nga teyalina choice nti oba muviire yalina okubeera
kale saa zino ofuna obuzibu ne muzaddewo kumwesonyiwa kyekisinga ebizadde sebe ebigondi gyebiri ebyana kimuvuma avume ekinywa omwenge nekigenda kimuvuma nekikola buli kimu kavidiyo kakyambuze naye badde gamba nti yavaayo mukazi wattu ive n'abako byakola ki byayogera ye ng'awakanya n'afuna nekadi n'akaba ne ku maziga ye ofuna kadde obagajjabuza agamba nti kino sikirabangako Irene oyo mama nga yamwagala nnyo era nze nkuze kutuuka wano nga mmanyi nti ino taata waffe yamuzaala ngamba nti omutima Irene gwalina okusinziira ku bo mbu alina omutima mubi yasinga obubi mu nsi kakati nabo batuyambe bayinza obutawandiika katabo nga Irene takes time and stuff but me I want them to be on record. So do you still have my message? Yes, my brother. So can you read? I'm going to read. Then after? It isn't because that I don't know how to read. You know, I know. I'm nakusavinga mu Moze Baba TV. I'm not at Baba TV. I'm the CEO Megaton Media. Erinnya ligenda kujja wano. The boss here. Moze Baba kandike muna Baba TV. Vite kyaliyo. Baba nashigatta. Siye go wano Moze. Ati Baba TV. Gamba nga lungi tuba tunyumya. Waliwo yawandiise message. Kati kansome kusoma nga govunula. Salamu alaikum Mr. Wanesoma Oluganda baze ndwanguye. Ndumanyi. Nkulamusiza nnyo ssebo. I'm one of your biggest fans and it's one of the reasons why I converted to Islam. Awuzina waliwo message gwebebaza ebintu bijjemu olw'amannya tokalaga pyaringiremu anonymous webale nnyo kakati nagamba nti anyways I'm the guy who gets the breast after Namubiru, meaning nze nzira ku mukyalo oyo bulira oluzungu but I want who gets the breast nzali kwata kasayiri alivaako nagamba nti but I want to assure you nti Namubiru byonna byayogera ku mukadde si bituufu. Kitaffe yafa omwaka gwa 1993 and mama raised us single-handedly 5 kids until now. Nengo oluzungu walusomera wala ojambo yogera kimu ku kimuleeta kale mpola babitegeera oliwo abatasoma oyagala gira until now muteekemu yekka bateekemu babiri nti until now ddamu vijje paka nakati whatever she said about mama is false. Buli kimu kyayogera ku maama kifu. It's just that mama is too sick to come out to the media to give her side of the story. Just that mama waffe mukosefu tayagala kubeera nti ajja mawulire kubeera nti ayogera ate ku ebyo. Reason why I contacted you ensonga lwaki nakukontakitinze is just out of respect. Okutuyisaamu amaaso. But for me, I left it to God to give her the judgment she deserves. Nalemereddwa nemulekera Katonda amusalira omusango. I could give you a whole version of Namubiru. Nsobola okuwa Namubiru omutuufu yani. But it could take the whole day. Because even me myself, I have not seen anyone evil like Namubiru on this earth. Tuli ku bbaluwa yawandiikiddwa. So sagala mugambe iyi Ntambi naye atuvuddemu ndi mu kusoma bbaluwa njiddemu. Irene ajagamba kati Frank, why did you read Irene no professionalism. Irene no this is someone who can kill you while smiling. Ono ye muntu asobola okutta nga aseka. She's done a lot of bad things to people. Akoze ebintu bingi nnyo ku bantu ebibi. Mama was in London by the time Namubiru traveled to Japan. Mama yali London. You said Irene we yagendere Japan. Where did she pack for her drugs? Kakati yatandika ate okumutikka enjala. Why can't she say how all this started? Lwaki tatubulira amazima engeri byonna gye byatandika. Mama only boarded to come to Uganda after me telling her nti Namubiru bamukwatidde Japan. Mama okuva e Bungereza okujja mu Uganda nze yamugamba nti omukulu bamukwatidde Japan Namubiru. Mama's only crime was loving her child unconditionally. Mama omusango gw'alina omunene kwagala Irene Namubiru.
nakisussa nawo. And her falling out with mama is when she asked mama for land title. Akwawukana ne maama yamusaba kyapa namugawo wayi kyapa nkyagala mama akisinge bamuwe ssente akole plastic surgery wakabina n'amabeere. Nsoma bbaluwa toyongeramu nsoma bbaluwa. Mama just told her nti tajja kusobola awe wava olutalo until now. She never imagined mama could say no to her. That's why she said she's gonna do whatever it takes to destroy her. I'm writing this in regards to the interview on your platform about Namubiru. First of all, I want to thank you for your critical thinking. As long as someone is mother, you guys hold special places on this earth. Whatever that lady is talking about, her mom is untrue. Just ask yourself, why hasn't her mom come out to throw her in defense? There is a lot of people don't know, and if they knew, they would mark the end. It would mark the end of her career. That lady has done unimaginable things to her mom, let alone her siblings, all in the name of getting to her mom. Ask yourself if she had any OGs or OBs at her launch. Okay, let's say her mom was bad. Doesn't she have any singers? Where was her family from her daddy's side? Because the man she tarnished in her book wasn't her real dad. Where was Juliana? Catherine Kusasira. Why did Thaddeus flee this country? No one speaks to her from her daddy's side. Because if I tell you what she did to them, you will get to know the person you're dealing with. When I read your article, I thought to myself that there is people out there who still question her integrity. I looked at an audience full of grown-up women cheering a woman who is burying her own mother, who rips her own mother, brutally wide open for the world to stamp on. Who does that in their right mind and still smiles? Don't get me wrong. I didn't say parents don't annoy because they are just human beings like anybody else. But think about what you women go through when raising us kids. The sleepless nights, the trouble we put you through while navigating this world. How can we possibly pay you back? Nothing can match a mother's love on this earth. Irene has put her own mother through hell, but trust me, that's what they call Bisirani. I have a lot to say to you because you seem to be a lady of integrity. Every man she has... Every man she has slept with afuna ebizibu. Gogo epenu, Google epenu. Munonyereze ku epenu oyo. Oyaberera ni Irene kusinzira ku kibaluwa kiri wano. Who used to work with NTV? There was some guy who used to play drums. Ewa Kasami in Ntambi. After sleeping with him, dude stabbed another housemate to death. Kwegamba oyo muwala. What she portrays is known to what she is. But none of you knows her true identity. Olaba okusinzira ku bbaluwa eno. Tuli ku kibaluwa by the way. Kati continue proceeding anagamba nti ever ask Juliana what she did to her. Mubuze Juliana ku kyeyamukola. Irene ambugi kyakola Juliana. Nayogera agamba zawedde if you really want more, I can write a whole book. Namubiru is another saint and she will never be, and she's going to pay for every hurtful thing she has done to her mom. Ask her what she did to her sister in Holland. She ratted her out to the Holland immigration and they stripped her of her citizenship. Took away insurance and gave her a couple of weeks. That's the tip of the iceberg. And I was always asking myself, where are critical journalists in Uganda? Because what I see in journalism is about likes and following. Few people do critical thinking somewhere. When I read your article this morning, I was really moved. There was another guy who questioned her too. He's a TikToker called Calvin. Anyways, let me leave you for now. If you need me, I'm here. Have a good day. So, first of all, who wrote this? Is a brother. Yadda ku Namubiru walifaako mbere yalindako. Oh, he is a brother. Is this Nicholas? Simanyi. Because amanya gali anonymous naye is a brother. Twagezezaako okumugamba nti jangu mu kamera yogera ebigambo bino. I think that's what it has to be Nicholas. Ali omunene. Because baganda ba Irene kuliko Yvette, moyo stepfather wa Irene. Yvette, Nicholas, Esau and Wilbur. Alabika yono. Nicholas alabika. Okusinzira. Okay. So what we have been reading. Yagamba nti bino byonna
wayagala okuwandiika akatabo ku bikolobero bya Irene Namubiru byakoze kayinza n'obutaggwaayo ate zino ziri page 316 naye ye kayinza n'obutaggwaayo naye newe kakati that's another chapter yeah so lwaki nsomye ebintu ebyo nti njagala nnyo okuwulira the counter from the same people Irene bawandiseeko and I also believe Irene can take that in good faith mutima mulungi nti wabaga okitwalira kaserenge nti tekina bakusaidiye yekka waba wandise ku maama byamuwandiseeko nze nganza I would feel joy nga ne maama alina kyayogedde nti abane muli awo Ntambi yes akatabo mbadde mukasomera abantu era tetutekinze offense nga family naye Irene is this and this and this and this and this yo mutuufu ono this is a family matter yes for we are spectators we didn't know what happened because we are not there and therefore kizibu nnyo eriffe okudetermininga ani mutuufu ani mukyamu because bebeyogerako tetwaliyo era senga tebabirese mawulire tetwandibyogeddeko awo enkoze eki wentandikidde kati tandikira wano kakati engeri nti nabaddamu ayogera ebigambo eri muganda we walivaako Namubiru walivaako lyaliddako Irene alina chapter 1 bakita chapter 4 ng'ayogera ku baganda baabo ng'ayogera ku ki ku baganda wiiki ewedde twali twogera kwani twayogera ku ki si ku maama engeri gye maama ne taata maama ne taata kakati munzikirize nga emujjewa mwe mwalo otandike mu butongole tandikire ku basibulingizi be baganda tuli ku chapter 4 page 7 when blood isn't thicker than water nga omusaayi si mukwafu nnyo kusinga mazzi kubanga bulijjo twogera enjogera kati Irene is defying the odds ezensi blood is thicker than water Irene agamba nedda ku baganda bange blood isn't thicker than water Irene kyakuba bino byagamba nti omuzadde tasobye omuzadde asobye nakijjawo n'agamba nti blood is thicker than water byo nabyo n'abijjawo ye ngombo z'abaganda zonna agenda azijjawo okusinziira ku bye bamuyisaamu kale kati wano atandikidde ku Yvette muganda we abatamanyi Yvette yali muyimbi yayimba ennyimba zino ngenda mu kyalo nfune omunnakyalo abasajja b'ekibuga bannemye bagatta obwavu n'emputu n'ayimba luno Tino anekutte nange wange nkulabula bambi omusajja wange kubange yaŋŋamba Tino anekutte nange wange nkulabula bambi Tino anekutte nayimba olimba ne Bebe Cool sikiliza umoja Aisha Ndora tunaweza tulishika mija interaction exercising wanda waseme basamba interaction exercising sikiliza umoja idoboze eryo Aisha Ndora beat yali eyo akayimba okafuluma 2002 oba 3 Bebe Cool awo nga kitu nakikwasaganya so nkusigira ekifaananyi omuntu wegenda okubabuulirako Yvette muganda wa Irene Namubiru naye muyimbi Irene Namubiru ayogera ku Yvette n'agamba nti waaba agezaako singa afuna olunaku ng'agezaako kubanga abannyonnyola mutowe Yvette omutwe gumuluma omutwe gunnumirawo ntaliko okwogera ku Yvette agala beyamukola beyamuyisa alina mukunyonyola nti just ne wano wawandiikira wanagaka gunnumidde nawo kati gunnumye abange agamba Irene n'awandiika wano ku peje y'ekinaana okwengejinga obwengejinzi ne muto wange oyo Yvette yagamba it is a proverbial mu lugero kiberanga okuresolinga okumegana n'embizi gye basiize gye bamesemese girisi eva mu bitaba nti ogezeko okwengeginge naye nakusigira ekifaananyi nti ate afunye embizi asinga
gye basize girisi ne mweriga ayinza okuba nga asinga okusinga okweŋŋanga muto wange oyo Yvette agamba ali Messi awogana anyiza era n'agamba Yvette n'embizi bakinyumirwa the pig and Yvette enjoy it nti oba weetaaga shawa kunaaba bano bonna bakaja bangu buli omu atenda munne mutima Irene ayongera n'awandiika nti Yvette ono ekimubeezaawo ku nsi ekimuwa obulamu ntalo n'agamba tolabuna mugamba basishamimu byantalo zubeera nti byantalo tolabuna mwana fulufigo bajja sinnamere nti bantalo temunnalaba Yvette n'antalo she thrives on conflict casting herself as a self-titled expert in verbal abuse yeewadde nnyo tamukuvuma yavuma Yvette nti n'okwewana yeewaana bano muzaitambala ebiruri beyagaa nti yavuma naye nga bamupangisa n'omupangisa weebale nnyo nti Ntambi annemeredde n'amuleeta weebale nnyo n'akuvuma nti ye Yvette ti mu bavumi avuma Irene ayongera n'awandiika nti Yvette ono gwe mulaba gwendi mu kubanyumiza abasebo ne banyala bali ku Megatron Media nga Ntambi yali mubavunulira akatabu nga atudde ne Mose Longedde omusajja omuwanvu irivo nyambala esaati ya green bibino wano byonna nti Yvette agezezzaako nnyo okulaga ensi nti nno amanyi okusinga ekintu ekirala kyonna naye kyalema tamanyi nga balowooza nti nno yannema nti amanyi n'olwensonga eyo mugezaako okutegeeza ensi nti namanyi nnyo yeefuula keyboard waaliya tazannya era athrowinga several cyber tantrums ku social media okubeera nga mpayiriza buli kimu kyonna okulaga nti amanyi nti mukunyiga amapeesa kakitotoeta mugenzi ddani nti anyiga amapeesa nalyoka muvuma gwe afune wamukwatira wonna kino kirabo guyindo kirabe gwe Yvette yinga mu binnyo bannange Irene akunyonyola Yvette n'agamba she's a sadist she's sadistic ye muntu oyo nga essanyu lye ng'abalala bali mu bulumi ye mwafunira essanyu nti ye muntu oyo era agamba wulira wano wakulu nnyo ye mukazi omukulu wabula atabuddwa ng'ali mu mubiri ogwakona ogw'omuwala omuto wano Irene alinganga akugamba nti kalabe ka Yvette kakona mwe kakonera omwo kakazi kakulu naye wokalaba kuloga akaana kato nti she's a grown woman trapped in a malnourished little girl's body ekintu nga tekikula naye nga nkanga like agamba nkanga newe omulaba awo nsoga akaana myaka 12 tekagira obutakula kyagezaako okuwandiika wano nze ndi MJ mmemwa joke abantu bawe context agamba nti avuma buli omu n'obeera nga gwe mutuufu oba gwe mukyamu talina kisawadde era olumala okubeera nga abavuma nga yeewaana nti waliwo omulala ayagala muvumemu asobola ntalo nziye musuubuzi wa ntalo wamala okunyonyola ku byantalo byali akunyonyola incident yasookera ddala nga bakyali bato batiini olwo obutabanko webuva zitandikira nga muganda tuli ku page kirana mu alina akatabo bikkulya ddala akatabo agamba lumu esebo oyani Irene ayogera kwani Yvette yabba olugoye lwe avudde kubeera nga muvumi kati atandise n'okubba bafuna engalo kyalimu engalo Yvette oyo nti lumu lwali lunaku lwa mukaaga gwali kumatanga n'obukuba butonyerera e Kampala awo nali ngenda ku mulimu gwange gwali gusookera ddala mwana watunze Irene Namulindwa gwe mulaba nali maze okubeera nga nteekateeka olugoye lwange olwali lutukulu kamala nga lulungi nnyo nali ngenda okubeera nga nkoleramu performance yange ey'omuziki jukira Irene kuva dda ng'ayimbira nga womanyi olina wogenda okuyimba kosi Irene wano nga amaze okuba nkuwa ekintu afuze sita toogera erira nga omwana agenda akuba kaliyo kibala ku bbaala weebale nnyo
olugoye olwo mwana wattu mwe abali mu kubanga muwuliriza nali nduguza emitwalo 3 egya Uganda ebiseera ebyo 96 97 emitwalo 3 zali nyingi just nkola naawe bukozi nategeera bintu naye nkola naawe okola na mwana muto nawe oyagala kukola n'abantu bakulu nze ngoba mwana wattu nga maze okubanga nteekateeka olugoye lwange ngenda okubanga nyambala olw'emitwalo 3 bwe nakomawo waka akawungeezi nasanga lwomu yange nzigule lwomu gye nzigala buli lunaku ani yagigudde neebuuza ngenda okukebera natadde olugoye lwange ngenda okubanga nekanamu ng'ate ndulabako omwana alesa akatambaala mulimu n'okusangula amaziga ogenda kaabamu ndakaabamu kansokabaliro gasangula nga teganajja twogera ku obukuluppya obulabbayi bw'olugoye obulabbayi n'obukenuzi obubbi bwa Yvette muto wa Irene Namubiru akunyumiza batoobe obavudde mutowe yawandiise ekibaluwa kino kisoose okubanga tukugamba ate Irene naye mubi nabandi naye awandiika bino wenalonya olugoye naye nga sirulaba bwento nembuuza maama wangi olugoye lwange ani alugje wano we nabadde ndutadde zabeera mu ngoye zo mama weyanziramu ekyo nzabeera mu ngoye zo bweyo nentegeera ti maama ono kiraka alina gwabikkirira awo omutima ne guddukira waani wa Yvette ono alina okubeera nga yajjawo olugoye lwange otali kubeera nga mmala budde bwonna nensooka nondalondawo obugoyegoye obuzinazina ne muteeka mu kaveera ntandika omuyiggo tokoowa enja okunoonya Yvette ono wonna we yali ampa olugoye lwange bwentyo nategeezebwako obuvubuka gwali okita Frank Ntambi biseera ebyo ndoba nabidde ku Yvette bwatyo ntamina ngamba Yvette ali ku sharing hall ensambya abatamanyi nsambya kifo kiri awo nsambya waggulu nnyo ebiseera ebyo abadigize bonna gye bagendanga nga waliwo ebintu ebyenjawulo ebisanyukirwamu era ekizimbe kiri awo okumpi n'ekyobugagga kya President Museveni kyayina mu nseeno webale nnyo era bwentyo nga mu kaveera kange mulimu obugoye obuziina bwe ntaddemu obwabeka ng'engoye za Yvette nenjolekera sharing hall nsambya nembuuza abali awo mwalabye ku Yvette ono nga ndi mutwakavu ndi musunguwavu nnyo nga singa mugwa mu malaka bwe nti nja mutuga ne mumalawo mutuga ne baŋŋamba wuli si oli mutowo Yvette yali alawo nga Irene atuuse nga ndi munyiivu bitya wende we namulengera nno ng'ali mu kikiri endongo etabusi akona dance ali mu lugoye lwange lwennyini omwana oyo Yvette abali bakyusakyusa engoye ngono wayambala sikyusa nkongoye naye nange engoye zange nga naye ayina ezize nalikola akasente kange nga negulira ebintu ebiri klasiki kale newandibadde tukyusakyusa naye munatisti musabe lwaki teyansaba ejjogo ly'abaana abo nga tebanjagala nakaluke negulidde obwebuliza katono maama we yamukkiriza ayingire rumu yange yalinga nsibye okuba namulekeranga ebisumuluzo notwala olugoye lwange mj nzabyongedde mu maama webale nnyo wenalaba Yvette ono ng'onomumpulira ekisungu kinnuma ne mugamba oti wali olugoye lwange jamu toilet ziri abantu bonna bali mukulaba yana boyfriend yali afunya mugulidde soda bali mu kiki bali mukubanga bazina kumba olugoye lwayambadde sirulwe Yvette ne mugamba tugende mu binaabiro kati manju wali jamu olugoye nga ndi mutwakavu ate nga bamanye bakanze singa Irene mbeera nga nanyize era weyalaba nga sako musale bwati nga ate ndi baaba bwato n'ayitawo akunyumiza okubulira omuntu edda obanga omuntu akusinako negiba myaka 2 nga baabawo nga nokukuba baaba agambye baaba temulabe naku zino okuvaawo kati okumanya baaba kitiibwa kyali kyamaanyi essaawa zino olaba kyamaanyi Nyanzi Bobby Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency wa NUP amuyita baaba tamuyita nko linnya lye Baba Nyanzi Baba yawe kyekitiibwa nakati yo teweewuunyanga kaakati munnange ekyasinga okunneewuunyisanze Irene Namubiru mwana oyo Yvette okumanya mubabbi mubbi teyakoma kubba lugoye lwokka nga nika yange yagibiddeko oba Yvette teyayina G-string nayo ne mugamba ate wadde kino kinne jamu najjamu obugwa bwange agwankaguze
ate biseera bwali bwakajja nga bwe oba okamba buliko. nti bannange nogenda olulenzi lwo Ntambi nga lujja gamba oba ogenda lwanguyiza bwanguyiza webale nnyo Yesebo. so yali ayambadde n'ennika yange basabali mbabuulira Yvette kyeki okumanya omwana oyo mubiri. You ladies and gentlemen abasoma kano akatabo My Mother Knows akali kuba kakuvuunulirwa MJ Memwa Joki Frank Ntambi Wayne Barukeza Fomita era omutima gwanva neŋŋamba omwana owayambalira empale yange kitegeeza asobola okunkola buli kimu kyonna kyayagala kale wadde kyannuma okubanga namwambulanga ensi eraba naye nali muwa warning esembayo nti bannange buli omu akola ebye neesonyiwa nange nkwesonyiwe buli omu abeere bibye buli wesonyiwa ebyange nange nja kwesonyiwa ebibye so tekyannuma nnyo wadde namwambula mu bantu olwo abimwambudde ono yasigala muki yali aleese obukete buno bwe yazingazinga mu kaveera okay kwata teekamu buno era natu n'akaaba amaziga mayitirivu nnyo nti nali muswazizza okubalenzi emyaka egyo egy'ekitiini era bw'atyo nagenda mu depression ekyo emujenzi akyogeddemu Yvette ngaayanguwa noyinza obutagenda mu depression nga bakuswazizza bati bireka Yvette kwekazaako bireka kati wakyera twaga screen ya munne yakontinuwinga n'ekikiri kati olubaawo oba yali kuki yali mugulidde ebibye nava ku bintu by'omwana Irene agamba yakizuula luvannyuma wadde yali akirina mu mutwe nti maama ono ye yamugamba yambalewo era yamuleka ayingira ekisenge kino ekisumuzo yakimuwa kubanga yali asiba olumu nga yalekera maama ekyo kyakubba ali ku Yvette stiringi olugoye tukimaze stiringi lugoye katugenda ku olugoye okulubba tugenda Yvette agezaako kugenda e Canada wandiikaawo attempt to go to Canada Yvette nyone ku mazzi ntumisa y'amazzi tunywa amazzi leeta amazzi omaliyako chapter emu bwoti zimina nakanywa ukipanga buna abali eyo abanyumirwa akatabo kano mwereza amazzi ga Ntambi ku 070M 887 09 yeyongereyo amazzi ga Ntambi sheri live sente nzirinde kati live so niende maaso tugera teke zije tomanya bana abantu akwenda kuzino bagumumu kudu twafunanga sente zinefunanga laptop nenda kuzino chichi abantu bali tumanyira bumanyizi abantu bali bulana katubasabire embeeterere kale katuli tuli wano tuli ku Canada nti agezako gende Canada Wulira ekyali ku ssimu hello yes Yvette bamukwatidde ku kisaawe Kenya ate kiki twagala kutuyamba ku nsonga ki mutowo bamukutte lwaki tuyambe yogera bambi lwaki Irene watu watandika nga gamba nti yafuna essimu eyo ng'omuntu amukubidde maama ng'amukubidde okumugamba nti mutowe Yvette yali akwatiddwa ku kisaawe e Kenya Irene awandika n'agamba nti teyali tategeeza nsonga yali emukwasizza ate nga maama tayogera kituufu asika busisimpewo Irene abuuza maama ku lukomo lw'essimu bamukutte akola ki ye abaffe mbayambe ntya Irene addamu maama Irene akuzayo mabega n'agamba emyaka ejja years before she moved to Netherlands nakuberanga agenda mu budaache Yvette yalina plans ezogenda e Canada yamusooka mpaka we bamukwata e Kenya mama abuuza Irene Frank asobola otuyamba ono Frank alyo yaddala siriyongeddenga Frank of CK Frank yani Frank Morel. Okay. Itata wabo. Yali boyfriend we back then. A boyfriend wa Irene. Okay. Yali omuzungu. Yes. Era ali mbazungu bonna. Noli yaddako. Addako. Frank asobola okutuyamba. Mukaseera ako nga simanyi maama kiki kyali kigenda mu maaso. Bamubuuza bamukutaakola kitayogera. Tayogera. Kakati bwento nange nengezako Franco. Aberenga ayamba musere yali papasi bandu wange tata abana bange benina abalenzi ababiri bokka naye kyemuna ekyennakuti asobola kubanga ayamba kubanga era Frank gwe mulaba oyo si president Irene wana yakuba I mean Frank was not exactly the president of the universe that he could just click his fingers and poof Yvette would be released
oba yamugamba Franka kweli yamugamba oba yabireka bulisi naye yamugamba Franka si katonda mbo akube entoli aveeyo soko musumulireko wano sijja kuwanagana bintu bibiri manyo gajja vaamu jalabika bubi nga toyina mpaka njalabika bubi nnyo amalibu nga teganyuma mu bukulu ate ofuna amalibu nafuna agasiri emima gino gidda munda bweji n'embugubugu zitandika okugwa gomanya amalibu olaba MC Meya MC Meya musajja wange akatabo kano tukomyewa tukomyewa oyagala kukola ki njagala isaawo musajja wange olwo isaawo kanotingewo wano nga Frank tasobodde kuyamba kati abali ku mukutu gwa Megatron mbajukiza banaffe aba Ken Travel Sport Consults Limited abagamba nti no gwe wenna ayagala okuyambako ku kye bayita visa processing visa ze Canada visa ze USA visa ze UK visa ze South Korea visa ze Germany ne Schengen countries zonna bagenda kubeera nti bakuyamba kubeera nti bakuprocessingira ku visa mu bwangu bano banaffe aba Ken Travel Sport Consults Limited bajja kubeera nti bakikolera ku ddala bungi balina kye bayita air ticketing kiki omaze ofuna visa kakati agafuna ticket ekukkiriza okulinnya ennyonyi ekyo bakikola balina kye bayita car hire services gwe nayagala emmotoka z'okupangisa oyina omukolo oyina embaga oyina kwanjula oyina lumbe mwagala mmotoka ezo bakiina bulungi baziina hotel booking gwe omaze ofuna visa zo ticket omaze ogifuna oyagala kubeera nti onoonya woosula waliwo abasinga bayagala kubeera nti oyina sooka kubeera nti obookinga hotel nga tebannakuwa visa bakubuuza ogenda kusulawo kakati abo byonna babikola bakubookingira hotel ng'okyali eno ogenda okutuuka eri nga webaka bwebase n'oba n'obukadde 10 n'ogenda eri ti n'obukadde bwange 10 njagala kusula awo oyina sooka kubookinga banaffe aba Ken Travel Sport Consults bajja kubeera nti bakuyambira ddala bulungi nnyo abakola ne Africa Safari Tours kutambulira wano ku ttaka ng'ogenda olambula ekyo bakikolera ddala bulungi nnyo bajja kubeera nti bakuyambirako ddala bulungi bano nno basanga wali ku Najja Shopping Center Najja Nankumbi Entebbe Road oba osobola bakubeerako ku namba eri 074 04 7937 ngambe 074 04 7937 oba plus 256 plus 256 200 948 701 banaffe aba Ken Travel Sport Consults Limited bajja kubeera nti bakuyambira ddala bulungi nnyo Frank Sebo proceed kakati Irene agamba ng'amaze okuba nga anoonyereza ensonga ezaali zisibizza mutowe ku kisaawe ky'e Kenya agenda okukizuula nga yali agala kutambulira mu documents ezitali zize eza kazini waabwe bali bayita Jemima yali abeere Canada atambulira mu bintu ebitali bibye era mu maaso eno akubuulira nti nno ogusigwe gwali gusooka ogusembayo kubeera nga akozesa documents ezitali zize Irene akunnyonnyola n'agamba Iveti ono yali ayagala nnyo yali yeegomba nnyo Irene lolomodowe nga buli kimu ayagala bbanga gye buli kimu tambula biki n'okuyimba biki byonna yagana buganyi eyo sijja kugendayo nnyo kakati agamba nti eyo nga biwedde n'amuteekerateekera abeere nga ajja Bufalansa okusanga Irene nga yamuteekerateekera bamala ne bamuta wali bamuta kati n'ateekateeka olugendo lulala agende Bufalansa wabula agamba nti yali yakamala okuba nga afunira Nicholas yawandiisa ebbaluwa eyo okuba nga ajja Bufalansa wala ne mukusigira kifaananyi nti bato bwe yabayamba nabeera nga abatwala mu nsi ng'ezo era wamala okufunira Nicholas n'agenda Bufalansa bw'atyo namupangira n'agenda ne Bungereza era French Embassy nebeera nga edimandinga okubeera nga emulaba tena kubeera nga ewa visa oli omulalo wa family Nicholas yali akyali Bungereza mu kaseera ako era bw'atyo ali nagamba maama nti nno told mama that he had to go back to Uganda so his sister could travel tasokadde Uganda Nicholas ono then no Iviti ne abeere nga ajja process ebisire byoto bwe yali atogera kubikola just pap era gaba eventually mu 23 yabasindikira invitations babiri okubeera nga bajja Bufalansa that is Iveti ne best friend wa Irene amanyiddwa nga Lydia
Siridi ya Wanyoto. Siridi ya Jasmine yali akyali muto. Best friend wa Irene n'azibasindikira mu 2 invitations. Wabula Irene yagamba kyamwewunyisa nti Yvette yagenda kubanga yepresentinga for his visa interview. Mukaseera ako Lydia yene yepresentinga Lydia ne babuna agenda. Yvette finally agenda ebudachi. Nagenda Netherlands. Togera mu 2:5. Agamanga mali nga biganya bagende Canada ya extending another invitation nga ajuwa Yvette okubanga agenda okumukyalira sako ne family ye Bufaransa. Agamba abulanga njagala kubeera mwerufu. Having her stay with me okubeera nti nagenda kubeera nange. Techa didn't fill me with excitement. Kyambunya nnyo sanyo. Kibanyi gwendeeta naye omanyi she seemed desperate to travel. Nga ino busungu ba kumubage string. Byali biwedde. Nga namusonyiwa naye omanyi yali desperate ayagga era nga nina kuyamba wumbwa. Era kashabanga agezaako okusiiba. Toyongedde mu. Obo kakati wangambe ko tugenda kwongera. Nkale bakijimu. Watuuka e Bufaransa Yvette oyo gwe mulaba. Najja okubeera nga mujja ku airport. Pikinga. Ne mulagalaga obutundutundu awo mu Bufaransa wo tulambula ku kino na kiri. Nga omanyi nti no Bufaransa oba ddala Paris ekibuga bakiyita City of Lights. Mutambuza wano wali wumbu oyo. Bwentyo ne mwanju bwe yagamba okwogere. Anti wumbu ati mu Kyaluswayiri. Ne mwanjulira mukwano gwange bwe nali nkola naye mu kisaawe ky'ebyokuyimba e Bufaransa. Ne mumwanjulira era bwato mukwano gwange oyo namuinvitinga abeere nga recordinga ku beats awo mpola agire ekyomukisa omubi twali tuplaninze nze naye okubeera nti no tubeerawo just week emu wano e Bufaransa naye she only had one more day ng'asigaza olunaku lumu e Bufaransa awo tetwatusobosa kubanga tulikodinga muziki so saagala ddawa bagambe nti saagezako okumuyamba ku bya muziki mu namuyamba naye obudde nengula tickets ezange naye tugende tubeereko mukwano gwaffe gwe tukyalira e Budaaki. Mukwano gwange oyo Yvette yali tamulabangako. Nabeeranga naye Bufaransa e Budaaki eyo olunaku lumu naku 2 mba ngenzeeyo either mulimu kukola olumu ya family nga wobimanyi nkomyeyo Bufaransa bwentyo so Irene n'asigalawo kalabe beereka awo mpola nga bwe yali plans tekyali ekyo nenga womanyira tugaka katugende wa e Budaaki. Wiki emu nga yakayitawo nga tugenze e Budaaki awo ne mukeberako nga muganda wange ejjukira mulekedde mukwano gwe eri e Budaaki yakomyewo e Bufaransa kati akeberako ku sister we buli kimu kiri bulungi naye ennaku ezagenda ziyitawo mukwano gwange ono gwe nali mulekedde n'aŋŋamba Irene bonjour madame bonjour mu Lufaransa muto wazzeemu okunywa ebintuntu nakale omwana oyo ebintu byesitegeere biri suspicious bino bayegira ku taata alabika akozesa teyakimalaayo konze akozesa ki sitegeera buli amazima Irene agamba nali simanyi ndino sister wange ono Yvette ayina ebintu ebirala byakozesa ebiragalagala okuggyako omwenge omwenge nsobola okukkiriza naye ebintu ebisinga omwenge Yvette ono nga sisuubira mu mazima Yvette yalina bye yali akozesa bya smokinga si shisha teyaliwo ebiseera ebannange twogera mu 2:5 shisha ze 2:11 yafuwanga mindi kale sigala yamunywanywangamo sigala sigala wa bulijjo naye nga lighting up enjaga kati weed ne marijuana njawulo she was lighting up weed marijuana and other substances like Snoop Dogg in a shisha lounge. Byo bya ddala bibino songedde like Snoop Dogg in a shisha. Wagamba teyaliwo wagambe teyaliwo wana akataba kawandiise kati akusigira kifaananyi nti yali akuma ekikoomi ng'akolezezza weed ne marijuana enjaga ne ki
Wulira ne marijuana kati mu Luganda njawula nti. Byebimu. Kati ng'akuba ekikomi ng'ekikoomerawo. Nabanga nga tusobola kumulaba ali mu bire bw'ati. Mbu ebyo bye yanywanga. So famire ya mukwano gwange ono gwe nali mulekedde e Budaaki eyo. Olwo amaze complaininga. Balina record ennyonjo. Tebakozesa biragala. Bantu balamu abatava mu church. Neno Ivoni naye tazajja. Iveti tazajja. Era nawulira bubi nnyo nga mbulidde ebintu ebyo. Olwo amuswaziza. Swaza atyo. Naye nkubira maama yali ali Bungereza okumugamba bannange maama nga twaswadde dda ku kyalo kino e Budaaki. Nga bulijjo maama tiyafaayo. Nga omanyi maama bwe yali badde ku nsonga eyo. Namufutyanka. Era okuddamu kwa maama kwali tutambulira mu bigambo nga bino bye ngenda obbabuulira bassebo ne bannyabo. Sebo. Namubiru awaayiriza abaana bange. Oba lwaki tabaagala? Olwo abaana be bagamba kutayagala babagambeko. Mukwano gwange yagezaako okwogera ne Yvette ku bintu bino ebiragalagala mu ngeri y'okwagala okuba nga amuzza. Yvette n'afuluma. Tagala kumugambako. N'amuleka. Nze tomumanyi. Era bwetyo nti emboozi bwe yabeeranga mpola mpola bwetyo nga bamugambako afuluma. Ebigamba alina bitono. Wabula Irene akugamba nti mu kaseera ako Yvette yalina ekintu ekinene nnyo ekiri ddiipu ekyali kitudde. Effubitizi. Buli yali aninako. Ekitematima. Nga wanywamu ebyakkakano. Okusinziira ku mukwano gwange. Wulato we yaŋŋamba atalabika Yvette ono akulinako oguluyi. Ogunene nnyo. Ogw'amaanyi. Era ng'alina element of jealousy. Bubbling beneath the surface because Yvette felt like she was living in my shadow. Nga Yvette abeera mu kisiikirize kya Irene. Irene wabeerawo ffe tebatulabawo. Lubaki biki byonna. But she told my friend that she wanted nothing to do with me. Tena kyali neetaaza. That she didn't want to talk to me or see me at all. Tayagala kundabako wadde okumpuliza. Yamukoowa. She claimed I was jealous of her. Yvette ng'agamba muze Irene mulinako obujji. Yamukwata n'amutwala ebweru. Era mbu n'agamba Yvette n'agamba she was a better singer than Irene. Ke kayimba kali. Omusajja wange kubanga yaŋŋamba nti no anekutte. Nga zisinga zino endala za Irene zayina. Mba n'essanyu oba naawe mba n'emirembe. Kali luno nga lusinga sikiriza umoja. Ntambi wantama. Kiki otegeeza ssebo? Okusinziira ku Yvette. Oli mukwano gwange mujja gwe nabagambye gwe namutwalako omuziki e Bufalansa gwe okulikodinga. Okusinziira ku Yvette oyo ng'agamba nti mukwano gwange ono yamugamba nti yali amusanzeemu talent ey'amaanyi okusinga eyange Irene Namubiru. Era mbu nno nze yali amusibizza emabega okuba nga tulikodinga ekintu kyonna ekyo. Era mbu nali sobola kubeera nga ndaba Yvette ng'ashayininga. Kyekiri ekitimatima nga wamala kunywa mu bambi ne kigenda. Kati bino byonna binyumiza mukwano gwe. Olaba Irene oyo gw'olaba yantutte wa mukwano gwe ne mukwano gwe yaŋŋambye musinga n'okuyimba. Irene okumanya mu binnyo buli kimu nakigootaanya tetwalikoode nze naye tayagala kundaba nga nkola ki shayininga kubanga musinga talenti just yalina buvezi mukisa. Kakati ne bagenda n'akunnyonnyola muganda we. Muganda si mwangu. Irene agamba azaala omwana we owokubiri omulenzi 28. Mu kaseera ako maama yagezaako nnyo okubeera nga my mother continually tried to bring up chit chat around me and about Yvette. What is chit chat? Ng'agezaako ne nammwe munno nayo. Ate embeera eriwo gusobo ky'okubatabaganya nga yabikolera mu fujjo. Nkugambye. Whenever I try to explain something or what hurt me the most, ageza okunyonyola mama ebyali bisinga okubanga bimuluma ku Yvette ono. Mama would insensitively tell me to shut up and move on. Sirika kibyogera. Kitegeera. Funa muki. The problem with you is that you cling to the past and keep bringing it up. Alemera ku bintu ebyedda. Ekyo kikomezaawo. Oyagala kukomyawo bya lugoye ne mukatabo byo. Leka bigende gestring. Ne mukatabo ka biwandiisi. Ntambi yabisomedde abantu. Kiki wabireka? But how could I just forget? Mama had never tried to mediate. Tiyagezaako
nga coincident eyo abatuuza njo namukube mune ku kibooko bali babawe never showed any concern for my feelings never acknowledged any wrong by her children abaana ba mama Irene tebasobya Irene nga yasobya yekka gwebateeka kababi mu 28 wakati awo Ntambi yali mu senior yakuna erubiri awo sebo nga sewanyina Moses ali mu pifo mama was telling me about Yvette's tough life mama yagamba obulamu Yvette bwe yali ayitamu obukalubu and her struggle in the refugee camp in the Netherlands bwe yasigala bamuteeka mu refugee camp yagana okukomawo balina okugira ebipapula biki balina okugenda refugee camp zaba zino ezaffe ezakoni zino zakawunga n'ebijanja eri basasula n'okusasula zizo kale most of this communication was through emails which I still have akyabirina so mama natandika okubeera nga ngamba okusindikira Yvette sente gyali mu camp nange nempulira obulumi n'obusaasizi era bwe ntyo nembeera nga nzisindika mukazi wattu nenzimusindikira kubanga nali saagala kubeera nti munnange ate ekkubo ly'okuteekawo enkolagana ne sisita wange ate evaawo I covered mine and my children's travel costs from France as well as mama's from London to Den Bosch in the Netherlands. Akati awo bagiragira bepikinga bagende budachi balabe Yvette. For 3 years up to this point, Yvette and I had only communicated through mama. However, there was this one time just before I met her again in the Netherlands where she had messaged me about a possible performance in Amsterdam. Yamukubira ku simu yamuwa text ntino waliwo performance mu Amsterdam pana yato preemptinze natyam yani ngamba wana kyagoba I doubted whether there was an actual concert or if she was just trying to reestablish communication with me. Since she was involved and knowing that I knew about her character, I had politely declined the invitation to perform, deciding to keep my distance and guard up. Nebirala ngawe bijja Yvette awonna ne betwala kati obuzibu bw'amaanyi Yvette bakimaliriza batya wano kikamekao sawa ya wano Yvette bamukwata ne identity card ya Irene Namubiru nayo njja basomerawo ndowooza oluddako kugamba wana badde ali mugezawo kuwa baganda kati ajja ku baganda b'omukomu ne bamukola bingi by the way ate wano just abadde Yvette tugenda tukotte Yvette leero naye kati wano ne ba Nicolas abatambi Nicola ne Yvette nga muwanvu Yvette nga muwanvu Yvette akatabo konna no yakatutte banna Yvette ne mama loza yabasinga Irene Kid the male colleague bamuwayiriza olwo era by Yvette why I reported Yvette to the Dutch authorities mwali ebbaluwa gy'owulidde nti nno yaloopa Yvette ne yamuggyako obutuuze wanali mu kunyumiza lwaki yakikola the covid bane Yvette mungi kati wano bayingira mu covid munna kati natandika Nicolas Nicolas andise ebbaluwa nikalabe Nicolas wako kuba Nicolas ayina okukomawo amazima tugenda mu wako anti fe kirifa abakirimu kuba Nicolas waba yayogedde mama kati waliwo omuto Esau mwamuwanvu kati nze mbadde ngamba Yvette tumukomye wa tumubabuliddeko ya Yvette kati Nicolas yagenda okuddako kuba Nicolas yajje n'obujulizi ng'agamba oli alina omutima mubi Nicolas tuba tuddako kati oyagala tukimalirize tutya Nicolas mbasomere Nicolas muleke tukwata ku Nicolas kamugire bwe Nicolas bayinza otuwa obubaka obulala kuba Nicolas yabagamba ke muli vaine mwogera nina kyendeeta Nicolas oba Irene kati Nicolas yayogedde yaleese ebigambo kakati wagala tulabe so yo Frank Ntambi no kulwaleero abantu tulina abantu baffe begayisawo leero nabayisizaawo ejjo twayisizaawo ejjo naye nga bana temwerabira kye bayita Megaton Vets twaleese ekipya gowe nayagala okubeera nti oyagala kukwatira mukolo gwo oyina embaga oyina okwanjula oyina birthday party Megaton Vets oyina press conference oyagala tube nga tugikwata ajja kubeera nti tukuyambira ddala bulungi nnyo ku 07077507 ngambye 07077507 banaffe aba Megaton Vets baze kubeera nti bakreatinga memory mu bulamu bwo oyina embaga kwanjula kuyingira birthday party
negative events yaze kulema mbadde Frank Ntambi naku lwa mukaaga shene banyimire essa yemwe wezete nganda abali nakatandikako obutandisi ikigambo bingi nakatabo kasaka ffe musibe bulungi mwiraba